ddala omusajja yakoze ki yasse omukyala we. Robert akatuikiriza w'emyaka 35 yakubye mukyala we Gloria namusiima akatayimbwa ku mutwe akamutiddewo oluvannyuma lw'okumuteebereza okwagala okumuwa obutwa. Akaana kagamba nti yasoose kumusiba kigoye mu bulago, then bwe yamusibye ennyo n'amuteeka ebintu mu mwade n'amukuba akuuma ku mutwe. Naye abaana baadde beebase ne bawulira ki ng'omuggo gwogedde gumu ali ng'amukubye oluyi so amukubye kaki katayimbwa kati omwana agamba yamuteera oluyi. Kakati abaana ne basirika bagenze kulaba kitaabwe ng'avudde mu kisenge anaabye mu ngalo alidde emmere afulumye. Akatuikiriza yeetute ku poliisi y'e Bulemba mu ggombolola y'e Kakiika mu disitulikiti y'e Mbarara n'ategeeza nga bw'asse mukazi we ow'olubuto wabula n'abasaba bamusonyiwe kubanga ekimukozesezza kino kwe kuba nti atidde ye okusooka mukyala w'okufa ng'ate talina gw'anaamulekera. Kigambibwa nti omusajja ono amaze akaseera ng'anoonyezebwa ab'akakiiko k'ekyalo ne poliisi oluvannyuma lwa mukyala we ne musiima okumuwa awabira emisango gy'obutalabirira baana nga n'awaka abadde yaddukawo dda. Badde batera okuyomba nga obuzibu buva kundabirira omusajja nga tafaayo kulabirira famire omukyala nga yafaayo. Omukyala akeera kukola kukolera bwana buno musajja nga takola tamwagala aga nti genda bulijjo nga bwamugamba kyokka omukyala ngaawo tufe tumuweereza emirimu y'okulima abeewo n'abaana be bulijjo kimu amutawaanya amutawaanya. Bwe yamaze okutta mukyala we nti obwana ne bulaba ng'atajjayo emmere ng'alya n'afuluma n'agenda. Yeetwala ku poliisi. Yeetute ku poliisi. Afande Justice Mbaramye ategeezezza ng'omusajja ono bw'amaze okukwatibwa ng'era waakuvunaanibwa. Tumulina mu koma mu nankani mu kkomera lya poliisi tugende mu maaso n'okucondoza tulabe kiki ekiviiriddeko omusajja oyo okukola ki okutta mukyala we. Abubatuusa ne Ddamba Wizzily be bakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.